Museveni mu kwebaza ababaka ba parliament okuyisa etteeka ly'emmwanyi, etteeka eribajjako amagoba n'obugagga bw'emmwanyi ne libuteeka mu ngalo z'abo abamulya mu ngalo, famire ye n'abatono ababakolera. Okwebaza abo ababaka abaswavu n'okubateekateeka bakirize etteeka eriteeka abaana bammwe abatali basirikale mu kooti ez'amagye basobole obbasibirayo emyaka mingi nga bwe bakoze baganda baffe bamachete n'abalala. Yawa ababaka ba parliament milioni 10,000. That has become Museveni's only way of doing things. It's his currency. Enguzi ye currency ya Museveni. Museveni n'ekibiina kye tebatula ne bagamba kino kikyamu kino kituufu tugende tukikubaganyeko ebirowoozo mu parliament ekituufu kiyite ekikyamu kireme kuyita. Si bwe bakola. Bw'aba ne kyayagala okukola awabuwi ba MP bamwe ssente bayagala okukyusa constitution mu 2005 ajewe ebisanja yabawa milioni 5 zagenda zirinnya. Nze bwe nali mu parliament nga yagala tukyuse constitution kutogikwatako buli omu yamuweereza milioni 29 bangi kuffe twazizaayo bangi tebazizaayo. Mu kino ekisanja muze mulaba n'abawayana n'abawaya 3 n'abawaya 5 kati yabawadde 10,000 ng'ekigendererwa kya kukyusa amateeka balemezeewo agaganyigiriza newankubadde kooti ensukkulumu yasalawo. Basebo ne banyabo nga 3 on the 31st of January this year, the Supreme Court of Uganda finally, after going in circle as you know when you do, finally the Supreme Court decided that it is illegal for civilians to be tried in the Constitutional Court. And the court went ahead and ordered that those civilians should either be released or transferred to civilian courts. 3 months later, Machete, Umaru Kato, Sharif Kalanzi, and many others are still in prison. Bachi abasibi abaana bamwe oluvannyuma lw'ekkooti ensukkulumu okubata. Bachi abasibye mu bumenyi bw'amateeka. Naye ate Museveni era ayagala kukyusa wadde amateeka gaffe wadde constitution yaffe egamba nti kimenya amateeka parliament ogezaako okuyisa etteeka eri overturninga oba erikyusa ekiragiro kya kooti ensukkulumu. Naye agezaako okukikola ekyobumenyi bw'amateeka. That is the reason why he has given every MP 100 million. Basebo ne banyabo kino kyandibadde kyabanyiizizza dda. Mandi badde mwatandise dda n'obba kuba ebibuuzo abo ababaka bammwe. Buli mubaka bamuwadde milioni 10,000. Now, when Museveni was bringing his system, which I disagree with, jaite ya PDM nti buli parish bajiwe milioni 10,000. Abaffe mweno parish yokka gye tulimu mulowooza mulimu abantu emitwalo emeka. Naye abo okubajja mu baavu bagamba bababwe sente za PDM nga beewola neewole ziriko ne interest ya 6%. Tens of thousands of people are borrowing, are given 100 million. They are only borrowing, they have to pay it back with the 6% interest. Naye ate ababaka ba parliament bo bawa milioni 10,000 si za kuzzaayo, si za kwewola, si za kusayiningira, za mankwetu. Naye nga ki ekizibu baweesezza kunyigiriza abantu baabwe. Baasose ne beegaana ne tayibwa ne yeegaana, but thanks to age emandwa y'abaanika n'erinnya Museveni ku mutwe baba n'avaayo n'agamba sente nazibawadde, because it doesn't see anything wrong with that. Now we're waiting to see what Tayibwa says, because all of them said it's wrong. They even threatened to sue Right Honorable Joel Senyonyi. So that is where we are, ladies and gentlemen. These are not only words. Attach sentiments to these words. Attach meaning to these words. 100 million every member of parliament. Now there are 529 members of parliament. Could be some more 100 million. That is roughly, that is 52.9 billion. Almost 53 billion shillings. How much change can that money bring in the health sector, in the education sector,
in infrastructure and others. Let's try to break it down. $5.3 billion Museveni yazikutte naziwa bamemba ba parliament bammwe bonna oba munfuna bulungi. Yakutte $5.3 naziwa ababaka ba parliament basobole omuyamba okuumira bannayuganda mu makomera, kubanga Museveni weapon gyasigaza yokka okutulwanyisa ye kooti y'amagye, nti bajja ne bagamba kana kofira kenyambadde kyambalo ky'amagye ne bakutwala mu kooti y'amagye. Ekooti y'amagye chief justice waayo ye Yoweri Museveni. Ensonga lwaki kooti ensukkulumu yasazaamu okuwozeseza abantu abatali basirikale mu kooti y'amagye, kubanga si kya bwenkanya, tebasobola kufuna fair trial oba kuwozesebwa kwa mazima na bwenkanya. Lwaki? Kuba omuntu yennyini abasibye gwe muvuganya naye ate gwe ba apiringira gye bajulira ye Mwami Museveni. So ayagala mmwe ababaka ba parliament mudde mu mukwasa obuyinza okuumira bamachete mu kkomera. Kyandibadde tekyewunyisa ngera tekinyiza nnyo singa kiri ku babaka ba NRM bokka, kubanga basinga mu kubbo obwongo bwagwadde ne buva mu bwongo mu mutwe ne budda mu lubuto. Naye kino yakikoze ku babaka bonna n'aba opposition